Mukukunavu abaako nekyaddamu waali bunyo buterevu mutabani wa Mole ne Yowana Joseph Tamale Mirundi nkukwasibye tano mzee tuli mugambo tuli bulungi noza weekend ekutambulidde bulungi ate fe twasoma kubona abo weewaawo nzeyizo kama omuntu nti ndina ebizibu what you call ebizibu challenges are there sometimes otufula abamanyi n'okubanga tubaako bizibu musi temuli bizibu kati soke twabe kino kye tugenda okwanja olunaku olwaliro oba kizibu oba si kizibu wiiki ewedde twafuna messages eziwerirako ddala twagezaako ziyitamu naye ng'esinga ddala obungi mwali mwebaza Omukokonavu Joseph Tamale Mirundi olw'omulimu gwakola abamu mwali mugamba nti owaayi oba muobwa minisita oba muweko ekifo kyonna mu gavumenti kyabaakola ayongere okutaasa ensi yattu Uganda abamu kumwe bambi mwabadde musabira buwangazi era nga ebigambo bye mubyeyanza era nga mukwe mugamba nti owaayi bibyongeddeko bazimba n'okuba okwongera ettaffaali ku bulamu bwammwe kakati mweze message ezimu ze twafuna mwe mwali aba informal sector era nga twatuukibwako omwami Salimu Kabonge Kanyike ng'ono akola ng'omuwanika w'ekibiina ekyo informal sectors mulimu abantu bangi nnyo mulimu ab'obutale mulimu abobucha ababodaboda n'abala bangi nnyo so ekibiina ekyo kigatta abantu bonna oyita omuntu wa wansi kati nno omwami ono agamba nti mu biseera bye togikwatako baali bankizo nnyo okulaba nga constitution ekyukibwa agamba bwemu ku bo abatwala petition mu parliament era nga yatulazeeko empapula ze nga zikakasa nti ne speaker wa parliament right honorable Rebecca Kadaga kimanyiiko yali minister wa Kampala honorable Betty Namugwanya honorable yali minister wa Kampala ne minister omubeezi aliko kati honorable Bena Namugwanya ensonga ezo bazimanyiiko so bagamba nti basinkana omukulembeze w'eggwanga General Kaguta Museveni oluvannyuma lw'otwala petition omukulembeze n'abaako kyabasuubiza naye bagamba nti okuva kati oba okuva luli mpaka ssaawa zino twogerera ssente ezo zebabasuubiza tebazirabangako badde bagamba nti owaaye nti oba zaavaayo abamu nga balowooza nti zaavaayo then minisita omubeezi wa Kampala honorable Bena Namugwanya nga bamwekwasa nti ssente zaabwe ezo yazikozesa nga munnamawulire asaayagadde kutwala sayidi emu nayogeddeko ne minisita omubeezi naye nampa endowooza ye era n'atuulira nti owaayi ssente ezo tezivangayo n'abasaba babeere bagumiikiriza kati soke tulabe emboozi eyo nga bwe twagikuŋŋaanyiza n'oluvannyuma tukomewo Bena omukyala minisita omubeezi yagambye nti ssente zaabwe bagumiikirize ssente tezinnavaayo muzeeyi Tamale oli omu ku ababanja gavumenti njagala owe ompe endowooza yo emboozi ogiwulidde Who doesn't understand? Abo ne balinye ewanga abo n'embwa nzita n'embakuba. Ababanja? Ababanja. One, how much money do I get? Tell me. You support the government or jambala ku mutwe? Mutwakola kitwa demonstrating. I moved from one constituency to the other. How much money did I get? I'm always here, I don't even attend. Umusigala na kuzika na college. How much money am I given? Kichogezaako okwogera muzeeyi Tamale bwabwe bwe buva and other people mwenyize neewuunya naye kimanyi nti n'abantu abalina emitwe eminene giba mu busiru oba obutamanya mukitegeera okuva n'olwaleero abagenda babanja banja ebyo kati ono Namugwanya yalina bano nti ssente gye Museveni asasule ono ye mubbi yayinsaitinga bano kati kavuyo badde ate abeera ati omubbi minisita ye mubbi yayinsaitinga bano. Let me tell you, kuva n'olwaliro mukitegeere mu nsi mulimu abantu babika ebyo buli ogenda okukola omulimu yogera oli masinale oba oli patriotic masinale oba patriotic kagwirawo olina osasula patriotic oli ku bwa ggwanga ekituufu kino tewali ndagaano ati kubuuza oli ki oli masinale waliwo abafumbi betugula obuguzi n'abafumbi b'okukyalo abafumbi b'okukyalo cannot demand what they can demand nti mutuwe ku soda tufumbira bwereere twazze ku mikolo twazze anti kasoda ke babanja anti no
kakati abo abajozi n'obutategeera bwabwe n'obusirusiru bwabwe bakugamba in essence what they are saying what was their role there. The cap ey'okujjako term limit was a responsibility of members of parliament. Naye bagamba mbu badda wansi okubeebuuzaako ne batwala petition mu parliament. Bw'ogenda ne mukazi w'omulo mu goteeri ne mwebakamu n'afuna olubuto n'ayala ebulangiti n'essuuka ajja n'abanja oba mukozi wamu. Kichwa. Let me tell you, for us who work for Museveni, we want to maintain peace, we want to maintain the good government policies. That's why I come out and fight the thieves. Not Museveni to give me, how much money does he give me? He gave me a job, I rejected it. So again, I attend them Sajja, I Akugam, Tindikola Mukayuka City Council as a volunteer. I will never work in Museveni's government as a minister. Ngabachaji Ugabandu. Nakati nkola, but I don't want to be a minister. I don't want to be a minister. Ekintu kitegedde nti bajja oga abantu. Bwe bazze wano ne badde akakiiko kaabwe ne bakafuula fake nabavumi. I cannot work with them. Naye ffe twagala omuntu yenna bw'ajja akolerera mirembe. Kati abo bababbi omusomi balagadde simanya bakwakwa mujje wange mbakube n'embwa nzite. Mwogere ekigambo mu kitegeero olwaleero tuli mu kalulu. Bw'obanga ogenda mu lutalo obula Museveni yayamba abeeruweero. Abeeruweero olina enjawulo ya bitundu bibiri. There is a person who goes to registration recruiting center ng'ayagala kuyingira magye n'agayingira. Waliwo omusajja w'eruweero eyali ku kyalo ewaabwe Makulubita abayekera ne bajja ne bagenda naye ng'ate ab'amagye omutta ab'obuti banjawulo. Ono eyajja mu recruitment center yali ayagala mulimu era olina omusasula. Oli oweeruweero wadde yafoosingibwa embeera ye yali tanoonya mulimu obuyekera tebwasasulanga. This is the difference of the two. Kyova olaba nti president bwe bajja wano yategeera nti abeeruweero bali be yalwana nabo tebabalibwa mugundi mu gavumenti. Kyeyava abaga nti nedda buli eyatuuka e Kampala abalibwe ng'omuserikale wa Uganda afune akasiimo. Okitegedde? Nkitegedde. Yes. Kakati abo abasiru bonna bagwagwa bagenda ne bagabba ne bakola ki? What did your demonstration do? Ekyewunakuwaza yakola ekyomusajja oyo n'entwe zaabwe. Nze Itamale. This was specifically for MPs to start the majority in parliament. What went wrong nti aba opposition batandika kuincitinga abantu nga bakoba ababaka ba parliament. I visited many areas. Who gave me money? Mze Itamale ekyewunyisa abantu bano bagamba tujjukira nti abaka abawa miliyoni 29 okugira ku kawansi bagende bebuuzeeko. What did they do? Ebyobusirusiru byemwogera mu bantu. Nze nasimbulayo bendera ya Uganda. Nze Itamale ogeze n'ogamba nti abantu bangi bajogebwa. Okay? Oli omu ku abo abajogebwa. Bano bagamba nti bagikwatako ennyanya zaabwe ne zoononekebwa ebintu ebyayononekebwa. Gwali busiru bwabwe. Why did they leave? Ani abagamba baleke emirimu gyabwe. If they did it out of patriotism. You don't demand money. They're not machinery. Ye baba kakati mu kitegeero lwali basajjamu abagwagwagwagwa. Tinga tanava ku mudaala gwo nga namugwanya tannakutwala oba akubbirako ssente batakubbirako. State, am I supporting Museveni for unity, for peace, for good policies, or am I mercenary? NRM ekyalina abasupporters abali patriotic. Bweyogera ne mu byalo bwekiri oyo ani yali amumanyi lwaki gwe teweesimbawo? I don't think that nonsense. Oyo meronde ani yali amumanyi gwe lwaki gwe bwansomesa kwega abasomesa abatusomesa bajje batubangi ku sente ntwasoma. An intelligent person kakati sebagala yagenda abantu ne bava mu kibuga ne bagenda bamulinde ku kkubo. Mbandi wange nga waliwo omukyala ze mbu bwe nalese emmere yange sowaani baaziribyeko nga namugandi n'oluganda nesebagala mutembwa omuyinza wange waliwo akajje k'abasiru. Abasiru omusiru tasiiga baana bange busiru. You can enter through the main gate. Butuka wakana mpulye byoyogera nga bya busiru oyita mu kagate k'abasiru. Ebwange waliyo kagate k'abasiru makaga ngonna mwimbu gate bw'abasiru. We are fools gate out. The exit gate for fools. Mze Itamale. Ebintu ebyo kamba buulire temusaana na kubyogera.
naye kambuuze ebintu byemwogere temusaana kambuuze Muzeitamale President Museveni bw'aba asuubiza byasuubiza byo tebituuka ankubulya okumanya omusajja otategeera talina bwongo mu mutwe President Museveni mumugambe nti sebo tuwe ssente kubanga twakutwalirayo ekiwandiiko kyetubuuza era kyovudde omuwulya mbu baatukyawa why did you involve yourself in a hated thing do you believe kakati gwowogganiraani obanga ekyo gikwatako kyali kibi kakati awogganiraani tategeera tuyinza kuŋŋa nti owange nga tuli mu bantu nga wano njagala ssente konseza sinze nakulegedde ekisumuluzo wekiri nobba edduuka are you sensible what type of brains do you have you people ne Muzeitamale ekibuuzo kyange tokizzeemu gaye nti bavaayo nga bavolunteers bayita bavolunteers kati bakuliyekinze mu then oliya benefitinga oliya benefitinga mu kuvolunteer kwabwe n'abasuubiza neki abasuubiza tekinnavaayo kusuubiza muntu ssente nti kubanga yamutwalira ekiwa waliyani gwe musajja gwaleega ekitwe wali sipiika gwe gwali sipiika gwali abaka ba parliament never talk about don't entertain nabategera kigoba nene nga kanvumireko n'abalala abantu bano tubategere bajja batunoonya every item ne bwobanga bacontracting every item has its budget Muzeitamale wakolerako ku government emyaka 14 wansubira waliwo bakusuubiza ng'ovudde ku musaala salary what are you entitled to before I leave my house President Museveni yakusuubizaako ekyuma ekikuba obutabo Muzeitamale leta risiti kwasasulira ng'empoza rubbish Muzeitamale naye mwennyini President Museveni yakusuubizaako ekyuma ekikuba ebitabo gambye nze nawandiika akatabo kange wolokoso n'agenda mu Northern Uganda nga nkakyusira mu lulimi lwabwe ne bamugamba omusajja ono kye yakoze polisi egavumenti polisi n'alagenda nti bamuwe ekyapa nze nali nsabyeko Museveni bwe twatulanga wano bwe tuti ntize nsaba fabaganda tetusaba anti President Museveni yasiima omulimu gwe baakola n'abagamba ngenda baako kyembawa kyenkubuuza walabyeko omukazi omufumbo nga balwana ne bba ku mizigo nti amumya akaboozi malaya akwata ettaayi those are prostitutes babakozesa those are prostitutes who demand money why do you think that we had to rely on prostitutes what was your role in this bagenda ne babalagadi semanyi baani abo kakati nze wembalaba wonna nze siri mu bifere byammwe kakati bano bannamugwanya baagala bajje ku TV kyobalaba amaliriza akati twazijjayo mbu bamuwe naye namugwanya onabba ssente atakuta ate ddo kisobola okoleka ng'ovudde ku kitegeera namugwanya ayagala mbu babawe how long you were inciting the voters namugwanya the type of namugwanya you were inciting the voters in the villages no kiri bwe kiti Muzeitamale the villages the NRM voters Muzeitamale they are people who are given Muzeitamale sokolabe you will cause Muzeitamale sokolabe kiri bwe kiti Honorable Ben namugwanya ye gwe badde ba accusing abagamba sente zaabwe zaavaayo psychology mbwera bamuwaali yatabangula Kampala kati obutala butabangudde nakalemaze kakati ataabo omanyi balimu kati malisi mbubaagala era gakomewo agagabbi Museveni ayiwe ssente mu Kampala gabbe gadduke bwejja wange nkuttirayo Muzeitamale ensonga nafunyemu no I cannot support these mercenaries if you were mercenary ask for money before nga tonakola mulimu yes there is a difference between a prostitute and a housewife although they have the same items but the problem of the housewife yakolera maka kakati bano baprostitutes batuveemu bamercenaries abo alina omutugu mulinga engoma mwe mutuveemu bwe tubanga tunoonya akalumbukirize you are not volunteers when you state your price immediately before you do the work okukolera mu kyalo bali honest abantu mu kyalo bali honest abantu ba mu kyalo kujjako abayaayi naye omusajja omukulu akugamba nti mwana mirundi ozze buyise gundi yankwata dda kakati you state are you a mercenary are you a Museveni's supporter are you a volunteer if you are a mercenary you are time bad because the time for to negotiate your mercenary work gone mukitegeere ewange nenkukwata eyo ng'olina agawandiiko mwawonye ewange entembwa nali bayisiza mu kajje k'abasiru
learn to state your things. I'm joining the Museveni's campaign as a volunteer. Then don't demand money. And that's why I tell you, until Banbaba president, we move Banbagan handshake. Never just a sort of revenue authority. What revenue authority? Tulimujamanya te kalamuja. The tutunda ni why you know. Why? If they had done a patriotic work, never when Uganda Musanga table gwebeterawo. Baluwereddwa midali. Heroes are named after roads and are given medals. A mercenary is given money. This is the difference. Learn it from today. Singomo zewange mwe. Mwalifude nasi bene maisha nembwa nenzita. This is the problem we are facing. Zaitamale nakuuza kibuzo leo kati wanzizemu. Nakubuziza, do we have people aba supporting NRM nga bali patriotic over their patronage to the party? I'm patriotic. Zinjagala peace. Njagalaji. I had a time of staying with Museveni for 14 years, very close. But I did not demand nze musajja. Abantu bajjanga ne bagamba president muzeyi njagala kulaba. Not me. A Muganda cannot demand. A Muganda, you wait your boss to give you. Two, am I a mercenary or I'm doing my work? Me, I'm doing my work. Otherwise, that's why many people believe I'm the most paid person. Nalimu state out saying about sasule mitwalo nkago omwezi. Ngaba milioni 10 mwebali abeta. Did I complain to Museveni? Namasasi diguli. I saw it as an opportunity to learn how state house works. That's me, an investment. Neno gamba nti ekogamba nti omugole bwalizalanga ne yakuba engoma ku mbaga nga naye jabamu sente. You state it. Okubira mbaga, okubira sente oba okubira mmere oba okubira mutwana. N'ekibuzo kyala kye nakubuuziza muzeyi Tamale n'otaddamu kiikino. Ekibuzo kyala kiikino. President Museveni bw'aba asuubiza byasuubiza byo tebituuka. Museveni is very diplomatic. Nkugambye nti omusajja akugambye nalaba omukazi omusiru. President yamugamba nti abaana bange tebasoma, abaana b'omulwanyi tebasoma yafa. President namugamba nti batwale mu UPE naga nti UPE ekonye obukonya abaana. Museveni is polite, he kept quiet. Mbwayagala sente agenda azibbe. How can you tell Uhuru nti pirawo bufumba taliyo? Yes. Kakati bajjanga bayine ebinankananka byabwe by'okubbiramu. You state omuntu abanja n'obanja mu kalulu annawo bababba sente z'akalulu zijja bazirina ne bazisirikira abamu tebalina na contract abalaka bakajanja nze natundako emmotoka yange mu kalulu nga sikange ka president kamunye n'engitunda nga kange sikange Omuganda Katumba yali agimfunidde n'enjigula naye natuuka ogitunda mu kalulu nga bamujuzi bonna beekwesi. You know why? Ababaka ba parliament nakati ekizibu Museveni kyagenda okufuna engeri Bobi Wine bamukute ne bamusiba tagenda kulaba yo bamukolera kalulu. Bali abaana mu kyalo bakugamba oyogera ku Museveni akakooka tidde mu ka Museveni. People hide. Hanze banaye muntu nulire ng'omuntu muntu nulire nga mirundi ze muntu nulire nga mirundi kakati nje njagala tekire. I've never demanded money zibanziba milioni 5 ngate mbabuzizo okutabo bwange babututte neze mu printing nkozeseze empapula zange nkozesezaki milioni 5 banziba abinali nawo kyabanje anti nze gambye bwe nali mu State House nabagamba nti nze ndi mbwa ya Museveni. Many people tebakitegeera kubanga twogerera mu bugero wambwa ayigga yene ya mukamawe dog hunts for self and master. Era tuyinza kulaba mbwa ng'egenze kuwerekera abagenzi okuvuba naye ng'ewuga. Embwa teyinza kuwerekera bagenze kusola binyeero. So when I see an opportunity nti kakati navaayo naye neekulira byange ningo ine emirembe era n'abaana bange mbagamba sirabanga omwana ng'agenda mu State House okusabayo ojja mutugira mu kkubo tewali kye mubanjaayo tewali kakati nkankubulire abaana ba Gundi obalabe president agenze mu West Nile walabye abaana babiriga babaleeseko ne bamulaga kati babafirafira bajja balaba waabo. I would expect it Afirika's children and widows
to see Museveni in Western Nile. Anti okituwebuuza kukawali omulabiko nga basiibulula babayita Muzeyita Male nandiyagadde olongoosa erinnya lya mukamaawo ery'okusuubiza ebintu kuba last week twayogera ku kintu ekyo nti president aba asuubiza ebintu you study their story. They became as volunteers, they are demanding money. You are stupid, you are idiots. Mugende mupende na mugwanye wamu. Kati nno mukwogera kwa ekiri mukampala gatonda kitegeera. Kati bakubo Nakalema akubona omwana Kisanja ye yakabanga sente. Mbu Nakalema agobemu abalimu ateekemu ttiimu y'ejjebbe tetujja bakolera temujja once we see Nakalema mwenga mukole ebyo tetujja kugenda walala no naye ate tujja bakuba bukubi. Aren't you inciting violence? No, kubogerako tubakuba mugundi akubeera lenkube yange teri mubbi gutujja kukkiriza wano mukwogera kwange n'omukulu oyo Muzeyita Male kubba kibuga kutawanya ekibuga sooka owulira ensonga Muzeyita Male ensonga n'omukulu yabadde ludda kukana akabi. I drove my car nenjijja wano nga basirikale mbalese wakaba anti kyenyigwe njagala okujjaawo wenyini Muzeyita Male nentuuka mu Lwera nensanga abookya ebipiira navuddemu ne twekubya n'ebifaananyi kakasa yes tebakulinako buzibu ng'oyambala kofiira kakayero kiti kyennyini nengenda mu nnyendo nga ejjinja liri bweti nasanzemu edduuka limu erigulu abasirikale ne banga ntosobola kuyitawo nemaga nja kuyitawo n'oyitawo bankubya amayinja tebakulinako buzibu egindi wali ngekabonero nga weebali egundi bakuyimiriza mugula soda waabwe ne baga nze ngula wono wayero nze soda wange ngula wa Museveni kati no Muzeyita Male muleka agende oyo atubira bamafiya olowooza nze ngenda kudduka yegwe wenaalemu omulungi mu Kampala muno ani ayisamu akakofiira ka Museveni mu Kampala muno nengenda ne muwino nawa because people know I'm honest, I'm not a mercenary. You cannot be rewarded for mercenarism. Let me tell you, bwe kibanga tukolera ku mercenary work nga bwe balowooza Kalidinaali yali badde ava mu bajulizi be baayokya kuba they are traced, the families are traceable. Yes, twalibadde tuga nti Kalidinaali alondebwenga mu famire ezo ezayokebwa uganda trace them abajulizi bamanyiddwa ne baganda baabwe gye bali. What about these soldiers abatalina magulu? Bwutunira kati balina magulu oli gundi nina omusajja mulema amaaso ge gombi aliwo amagye kigundi nekimukuba ayina omutwe ayina amaanyi agafaanana gatyo twalekawo ennyanja ezaffe how much was ennyanja did you have a roll of ennyanja abaganda bakugamba ntufu obwavaawo embejjereza mulago are you attributing your poverty? How much money do you have? How many rollers did you have before you joined this campaign? Kakati Muzeyita Male sooka olabe mukwogera kwange n'omwami oyo alina ekintu kyeyakoonyeeko sooka olabe alina ekintu kyeyakoonyeeko ngajja ndaba kyankizo nnyo yagambye mu kwekalakasa kuno okubaddewo recently okunaku nga 3-2 emabega yagambye nti abaana emwalabye ku kkubo si ba people power bokka mulimu abo bwe bayonoonera ebintu byabwe nga tibakyabanja gavumenti enabawa bintu byabwe bibamu ku abo benyigira mu kwekalakasa. Isn't that danger to security? If this man is still in contact with those boys beyalabye mu demonstrations abakolerisiti abaleeti lwakita yayogerera nti bagenda kweka that's rubbish. Me, I don't think that's any rubbish. Sagala bubbi muba kujja wange nali bakubemba oko nembwa ne space nekendera ne bakubemba oko nemba isa mukaji kabasiru. Muzeyita Male obusungu bungi, but you have to understand that people should learn. You're too harsh on them. Let me tell you, how much money do we give our supporters in the villages? Talk about these rascals in the city. Muzeyita Male, you're so harsh on them. I think you've not listened to them very well. Abantu bano si banjawulo nnyo. Tebayina contract na government. Kituufu. Naye bantu abala President basuubiza tebaba na contract nabo. That illiterate man cannot say that he took a petition. What was about a petition? How many petitions did we need to amend that 75-year cap? It was mandated to the parliament. Yakolaki tubulire yakolaki lolo ye mu constitution mwali mungi bibamu kwabo bebe mmengu mbu twa Buganda yasinga ebyakiva mu Buganda memoranda ezava mu Buganda zali zisaba federal yes which is not practical. Bagamba ko muteeka nti memoranda bazinabanga 10,000 oba yawandiikibwa omuntu omu
worded the petition, ebyo bamafia bamwe babyo bakozesa. You did not have any role. You were not provided for in the amending of that article in the Constitution. The article is not entrenched that you need a referendum. If we needed a referendum, then we would need mercenaries. The mercenary people who took this money were the mercenary parliamentarians. The 29 million. Kubanga kapu yali restricted. Omanyango chibatamanyi okutasoma abo. Mu Constitution mulimu provisions sabika bisatu. Mulimu entrenched provisions ezetagisa enchoko za district ne referendum. Nimubamu non-entrenched provisions. Engage myaka 75 was not an entrenched provision. It only needed 75 2/3 majority in parliament. I wrote a book explaining this. Did the government give me money? How many books have I written? Do they give me money? I'm a Ugandan. Mulika kuvajo governor mugwanya abo bebaye citing abantu babbe. Mulimu ebintu gwe byogende w'omuntu mpola ninga tulekana. Bana twakoleka demu teriyo kavaayo. Bwe batyo balina okubanja. Quietly, because if you incite others. Abantu bomu byalo banyiganye mukamba buli. Abana babe babimbuza nnyo ne family yange. What have you got from Museveni? Nibuka nti okujja kusomesa abaana baane. Naye nze saagala kudduka wano. Okyagala w'emirembe. Era sijja kudduka. Kuba ntambudde ensi yonna nkoze ntya nze ngonzinga mu winter ne mu winter nfulumu. Nti ndi mu winter mbimanyi. I will stay here. So in many of my actions, money is not. Era bagenda bagamba mirundi kyagala sente. Ntubulya ne bamafia nga boge. Do you know that money is not his priority? No, I like the money, but which type of money? Blood money? Ze nekoledde olwali mbadde nzija nga ndi waka wange nenkebera mu byuma byange nga bamafia batudde kuno mbadde n'abakazi babiri. Umanyi wali mukama wawe bamubye billioni za $2 nga zaaki bazimubyeko. Ojjukira omanyi nti abaana abo babbi nnyo. Omanyi bakanagisi bwe yakuba amawulire ge. How that hackers steal billions. Amawulire twagala bakaako hackers. Kati bano bagenda ku account ya mukama wawe Philippines e Manila kwaliko millioni za $6 ne bamulekerako 10. Ne bagenda e Hong Kong kwaliko lukaka ne bamulekerako 10. Ne bagenda e Dubai kwaliko lukaka ne bamulekerako 10. Ne bagenda e Gindi e Malaysia ne bamulekerako 10. Yonna bagenda babala. Omusajja yabayise n'abukwata obubbi musajja mukadde yadde ayambadde ebyambalo by'amagye nga ado balaba nzimbalo bibimu balaba n'alyoka kali nnyo omutobe kati n'ejjango buutu kano ka minisita kano akabbye nnyo. Where is my money? Where is my money? N'abagamba mmwe mbatikka ku nnyonyi ku lwokubiri ennyonyi yange eri Nairobi okubajja wano mbatwalira ku mpingu mugenda lwakubiri naye mbayambye n'abayambye ne mbagamba nti ekitongole kya Amerika ekikesesa kibalinze Manila ennyonyi olubuko bweti era babadde batidde ne bambega abamu nga babafudde ba banka gundi mu banka babajjeemu babadde bagenda okutuukayo babakwatiremu nga gwoyogera naye nti ye manager wa banka kati olwali mu manager batudde ne baga nti akasajja katulabuti ennyonyi kesimbula ntukwe Manila batukutte omusajja kyakoze okimanyi abufukamizizza ne bakola endagaano emwetondera n'ebizimbe ne babunu sente zibazimuwaddemu ebizimbe pakasa meeting emaze eddakiika 4 miso erina kyetalaba wano kakati zaabo mbabulira miso eyo gyoyogerako buli lunaku miso bwe babadde baratinga ebitongole bikese mu Lusindi wa 28 pakasa ebitongole miso emanyiddwa international mirundi international wano waliwo ekitongole yiso nereegamu yiso military intelligence bagenda mu posta oba buno bwe batera naye nze atule wange ku byuma bwenti nenkulaba ne byemukola ne video nekikati nkugamba mubaddemu abakazi babiri naye teboogedde nnyo ninga omulimu gwabwe gubadde ki nono musumani kubatabaganya musajja mukkakkanya buno kano ka minisita akasinga obubbi kakkiriza ebizimbe byebamubbamu ne babiwaayo
ne kakola endagaano n'apology Museveni kyenyini kye yabakozesezza apology okwonoona NRM ne buteekamu Bobi Wine Sseeri noono kyabakozesezza naye kankubuuze nkimanyi tuli ku mpewo naye kankubuuze akabuuzo katono nnyo mwabo olina erinnya n'erimu lyosobola okwogera lwayina oti mbategeeza abantu babategeera goloza tebabamanyi bibogera kugundi anti kakati olina gwetuyita kanagasi naye tebamumanyi kati nga mukutta okujjamu abantu organize omusajja yagamba nti mirundi yakutegedde agenda kutukwata abantu bajja tutta you go to my estate in Nairobi kakati sayi eyeebuuza kimu honorable kitegeezaki is it a member of parliament or a minister who has an estate in Nairobi fwe mulowooza tukolera mmwe apana tetukolera who do you report to anti ffe tetukolera mmwe ffe twagala stability mu ggwanga muno tusinga ssente President Museveni zawadde nga agagwagazi ganoonya put the money in UPE. How relevant is MISO to Uganda? USE why should the government, why should the President Museveni hire mercenaries and you say you are the largest party? What if this idiot fool demands the money for taking a petition to parliament? You will see somebody who endorsed the president as a candidate demanding billions. Ekyo kyetubakubira mmwe nti omusajja naga nze nawanulayo taata wange yawanulayo bendera ya Uganda nange nsaba yakasimu bampe ssente eyayiyo oluyimba lw'eggwanga tebakuwa ssente omuganda akugamba nti weeyogeza ng'olwanubako ndi mumpe omwenge nzireyo gwakugula mu kusooka gaali mazzi. You were soldier, you were selected to perform that job. So you cannot blackmail Ugandans. Kyensinza okwagalako bawadde obubaka obagamba nti bagenda okubanja bagende mpola mpola. Ekyo mugende mpola mpola naye muswala. That's why I abuse you. Nti bw'osanga omusajja nze bagenda ne bajja ewange. Kakati nze bansasulako emiliyoni zange 8 ne wasigala 3. Bw'olaba nnumemba bwe nti nyinza okubamanya ne ngajjamu. Kubanga onkudaalira. Kiringa omusajja ajja ewo n'agamba tiwa bwana mirundi tata wange nemedde mu ddwaliro onvuma amagufa owange ali mutaka emyaka 20 oyina nako nimba ekirala. So these people may be the illiterate nolaba omusajja ngazze munnange ettaka lyange balitwala laba looya gundi yanziba ne looya gundi yanziba n'olumemba bwotogera singa bempi kuba byogera bya busiru oyogerera kunze nti obanja nkukolera eki nga nze nkolera gundi volunteerism nkukolera ekigwe nti nange nkuyambeko obanja ojje mu platform yange is only because nti eno gundi buli omwajja naye abantu abo mbuze navuga boda nga mperekera Museveni kwalo tebakuwa ssente nze navuga Museveni lweyayingira Kamunye didn't they give you money genda ozanye Hollywood waliwo business empya eri Omuzeitamale ojuzi wano wagamba nti Bobi Wine yafuuka omulimu ebyo bye basasula ssente omulwanyisa okubanga aleme kubeera ku ballot paper ga mulimu wagamba gwaggwawo naye ate kati eri abafudde President Museveni omulimu nti n'okumulaba oteekawo ssente nseka busesi kubanga ffe tuyina bye tugoba we are educated, highly educated ayina kingoba naye kakati kinkubuuza kusaasira twamulabako mubukedde nga kanogisa akakata akakolera bukedde kusaasira bamukubira saluti kusaasira gulawo kusaasira ali mu helikopita kakati tabyejjusa mulimu gwaggwawo enkuba bamukuba mutajejjusa nze bali baginkubako 8 years naye nkubye kanagisi ndiwumula babokeza nga abasajja babokedde bakumye emipiira bendi bawumulamu kunereegamu weewaawo tubagamba nti kusaasira abaganda batuga nti ewakoma obulungi n'obubi kusaasira paid more nti kati covid ne bwavaawo she is now stuck between a rock and a hard place bali tebamwagala era abo bamafiya we bakolera nti kati bamafiya bakuba eri bakusaasira bamusekerere nokolema neyeewuone paka lwe bali mugatta obugu nze addangamu namanyire omukazi oyo addangamu namanyire ndioke mukube mutuleera
ejjooga eryo ndimumalemu zisisapa agamba nti sente zammwe ezo tezinnavaayo n'omukuku nabo abagambye mba mugenda okubanja ekintu kye babasuubiza obusuubiza mugende mu busirise so temubiteeka ate mawulire. Was Museveni so unpopular that there were no wearing more NRM supporters who could take a petitions if they were needed to warrant buying people? Namugwanyi, I am minister. That a full minister in Museveni's government can accept that we hire the people to take a petitions to parliament because it indicates Museveni had no support. Resign. Kwenda nyumba yako kwa Kibogo. Amanya nze Salimu Kabonge Kanyike nga ndi omu ku bakulembeze ba informal sector Kampala tugiyita Kampala Metropolitan Informal Business Sector. Omwo mulimu ab'obutale, aba-arcade, aba-boda, aba-taxi. Naye nga nze ndi muwanika kw'olwo olukiiko. Kakati ekindeese kwemulugunya okusinga obunene ne ku mbeera right now eriwo. Twajja ne tuyitibwamu nga ba leaders abali bava mu bifo ebyo by'obutale, taxi, boda n'ebisigadde. Batugamba ogikwatako ekintu kye twakkiriza ne tukola omulimu bulungi nnyo ne tutwala petitions mu parliament. Petitions ne tuzikwasa omukulu both Kadaga is aware of this. Twasanga ndo mwami Bamita Mugoya ne tumala ogikwatako bulungi nnyo emirimu gyaffe gyafa gyayonooneka twaswala naye up to now ebintu byonna byatusuubizibwa tewali kye twali tufuba. Tulaba ekisimu okutunyiga kyekiruwa tiffe nga tumaze okufiirwa emirimu gyaffe n'abaali batukozesa oba n'abaali batuvuma bonna batuvamu. Weewuunye bw'olwali bw'otunula abantu abaali batuvuma nga fulufiga nga ayinza okulaga miliyoni 3 yazifunye nego ennyanja zo zaalinnyibwa ate batugamba n'okugoba obwekalakaasa mu Kampala. Twagoba okwekalakasa mu Kampala twagikwatako batukyawa batunyigira emirimu gyonoonese tetusasudde. Muzeeyi yennyini president ebifaananyi tubirina evidence yino wano tiyo tesibya kugamba nti nno tugira wano twali mu parliament nga tutute petitions zizo gikwatako wano nga tuli mu parliament. Gano gaali mawulire gatukubwa abasuubuzi bakkiriza ogikwatako ne batukuba mawulire wano. Nze nalina sako bagiyita Wansanso sako Kibuye market sako banziba obukadde 250 bwe nali mpola bonna twalina omuyanziriza wadde 10 wano twali ne muzeeyi direct sigamba nti nno twogera nti ani yatutuma twali tukola ekintu kye tutegeera obulungi. Olwaleero kikuwasa ennaku tifulu fige yakuvuma olwaleero nga wuluma motoka wano baali batugambye kugoba obwekalakasa mu Kampala twalina ggulu nga tumitinze gundi okyola tumugamba tetugenda kukkiriza bannabyabufuzi abo kubeera ki mu mirimu gyaffe. Right now nabeno abantu bebakutte be bantu abamu kubagikwatako abanyiize kifaananyi kikino nga tulina gundi nokyola bano bonna abantu baaliwo nga tugamba tewali kwekalakasa mu Kampala. Kyetwakola obulungi juga tugikutteko tugoba n'okwekalakasa mu Kampala. These are meetings ze twalimu nga tukola ebintu bino. Honorable Betty Kamya yaliwo kubanga yali patron waffe mu biseera ebyo. Petition zino tuziraga tugenda mu parliament gikwatako Kampala informal sector. Sigamba tino twakola ebintu nga tetulina kigendererwa bibino. These petition zina attendance list buli we twatuulanga zino zonna zolaba attendance list tutudde nani article 12 these enuko ndamanyi ate ne bamala ne batugamba ti apart from that waliwo gye baleeta tubalemese ate nayo ne tulwana naye olwolwaleero kikuluma nti otunulira omuntu talina kyafiiriddwa president batuganya omulaba bye twamukola abimanyi
ne bw'onoobuuza sipiika Kadaga akimanyi petition zinzibalaze golowooza nze mpulira nti akwana akajjagalira kabaddewo abaana ffenna twandibadde tubeeramu era singa president tatumiitinga era tujja kwekalakaasa tewali buli bwanguzi palamenti buli memba wa palamenti bamuwa millions 29 singa okukubisa millions 29 mu bamembers aba palamenti ebina mu 5 oyinza ofuna 13 billions point 5 yali enguzi niti tebeebuuza na ku bantu oba oyinza okumpayo memba wa palamenti eyatwala petition ye nga wagira kubanga minisita Parafairo yaleta ekiteeso bani abakipilimentinga fe bino byankolaga naye kati ungamu tatino buli bwanguzi nga memba wa palamenti bamuwa millions 29 bonna bonna ne batwala 13 billions weewaawo oyo mwami Salim Kabonge Kanyike era nga ye mwanika w'ekibiina kya informal sector agamba nti sente zaabwe ezibali babasuubiza sente zavaayo nayogeddeko ne minisita omubeezi wa Kampala Honorable Bena Namugwanya ku ssimu bw'ati naye bwe yantegeezezza ku nsonga ezo. Good evening. I'm okay. Oyogera ne Simon Chris Makanga. Ndi munnamawulire okuva ku STV. Wali nkola program bagita Embuga. Njitulamu n'omwami Tamale Mirundi ebeera buli Sande saa 8 paka ssaawa 10. Program eno Embuga twagiteekawo kugonjola ebizibu by'abantu era nga abamu babiwandiika ne babireeta abantu ne bajja ne batutuukirira ennaku olwatutuukibwako omwami agamba avudde mu informal sector agamba nti mwakolagana nabo mu during bamendinga constitution Act 2B agamba nti batwala petition mu parliament ne basuubizibwa omukulembeze w'eggwanga sente ziri mu about 5 billion. No, the president yaziweereza mbu sente zaavaayo naye agamba mbugwe ne Honorable Betty Kamya nti sente zaabwe temwazituusa. Saagadde lwanyenga story mpaka nga nfunye endowooza yo. Kaakati Enyabo kituufu abantu abo twakola nabo Enyabo era mu kukola nabo mwami Sematimba kati Haji yali akulira Kotesa kibiina kya taxi twasooka okukolagana naye n'abatuleetera era kituufu ddala twakolagana nabo ne batwala memorandum mu palamenti ne bazisoma n'enkiiko ez'enjawulo bakyalira ne tukaanya okuprotectinga ekibuga waleme kubeerawo kerere waleme kubeerawo kavuyo kubanga abo aba informal sector abasinga obungi bakozi what they needed is mirembe kwongera kukola mirimu gyabwe worked with them era ne twakivinga goal eyo which was very good naye nga mu kukola tetwakola nti oba tulina empeera oba omusaala gwetukolerera naye bwe twamala okukola Honorable ogamba nti waliwo any kind of agreement? No. Okay. Kati bwe twamala okukola ne tubagamba bannange mwakoze nnyo katufuna appointment tugende ow'omukulu abalabeko abeebaze tuteekateeka netugenda era muzeeyi twamusanga Kisozi musisinkana ekisozi twali ne bakansalazi ba Kampala bakansalazi aba division z'ettaano z'e Kampala naye n'atusindika mu faamu ne tulambula ne tumala okulambula ne tukomuna tumusisinkana era bwe twamala okwogera naye nga amaze okwogera naffe ffenna mu ne bakansalazi ne mugamba abo aba informal sector tulinayo ekyebbali nsaba obasisinkane bokka nzeeyi wadde yali akoye yakkiriza ntuuka ebbali n'abasinkana niyisizaamu engeri gye twakolagamu nabo engeri gye batuyamba naye era before that already yali akimanyi twakolagana nabo kati nzeeyi n'agamba nsaba yagenda okukola omulimu ogwo era nange yakuba wayamba sasi obulwanyi bwe bwabeera mu field aba alina okubeera n'amasasi
kati wamala okwogera ekyo n'abagamba muyinza n'okulunda olwaleero gye mbasindise era buli omu nja muwaayo ente emu kati ne beeyanza naffe ne tusanyuka nnyo ne Betty kubanga bambi baali tukoze nabo naye nga of course baali tebalina kye bafunye kati ne tuvaayo since then ne tutandika okubanja era emyezi nga gijja giseeko emabega tubadde ekintu kyaba tukitambuza ne Ragadi bakubeera waffe wa NRM kuba meeya mwami Ragadi n'antuukira nagamba abaana baagala kwekalakaasa bawandiise ebbaluwa ewa pulezidenti nga balaga ssente zaabwe tezaatuuka ne mugamba Ragadi ezo ssente wali yali aziririizinze muzeeyi mujjukiza buli kaseera n'akwasa Nalweyiso naye Nalweyiso ssente tazimpanga kakati after some time bwe nali nga ndi mu campaign weewaawo oyo ogowulidde ku ssimu yabadde omukyala minisita omubeezi owa Kampala Honorable Bernard Namugwanya yabadde agezaako okutangaza ku nsonga z'abaami abo aba informal sector abagamba nti babanja gavumenti oba babanja President Museveni akasiimo kaabwe oluvannyuma lw'ogikwatako